Nkwanirizako gwe munnange akyagyekomiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owennabalanga Bukoba Kyaggwe akala matendo nze nkubuuzaako onoteera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero era nzikiriza nkutuuseeko ebyo ebikuumye Obuganda buno nga bugumivu nga bunywevu nga bwa kitiibwa ate nga bw'amaanyi era nga ebimu ku ebyo lwe Lubiri olw'ekitiibwa ku mulundi guli twalaba ekitundu ekyewabweru ebweru w'Olubiri nga bwafaanana kati munnange ku lunaku olwaleero nzikiriza ate nkulambuze Olubiri munda omanye ebikuumya Obuganda buno nga Buganda ate nga bwa kitiibwa nga bw'amaanyi nga bugumivu nga bunywevu munnange mu Lubiri munda bwe wakubanga omutwe mu wankaaki amaaso go ku kkono gaatuukiranga ku kyoto ky'omuliro oguteta buli kaseera guzikirako nga Kabaka afudde era nga Kabaka bw'afa bamubika bati nti omuliro guzikidde omulala olulya nga bakoleeza ekyoto ne kyaka okutuusa lwalifa ate ekyoto ekyo kiyitibwa ggombolola musolooza akulira ekyoto ekyo ng'atuma basajja be ab'ennyonyi nakinsige bamukwatizeeko nga beetooloola mu Buganda yonna bakuŋŋaanye enku ez'okuliikiriza ekyoto ekyo gombolola okumpi n'ekyoto ekyo waabeerangawo ennyumba ennene ennyo ng'eyitibwa gombolola omwo Katikkiro mwe yagombololeranga oba kuyite okusala emisango egiremeredde abaami mu byalo abantu ne bajulira ewuwe Katikkiro bwe yasalanga oli n'atamatira mu nsala ye nga waddembe okujulira ewa Kabaka emisango egijulidde okuva mu gombolola Kabaka ng'agiwulirira mu kkooti ye eri mu Lubiri munda nga bw'onaatera okulaba era eyitibwa masengere ga nsaze kyokka ng'erinnya eryo balisalako ne bagiyita masengere asingibwa omusango mu masengere nga waddembe okujulira ew'omukungu wa Kabaka Magunda ow'effumbe oyo abawozaŋŋanya ng'abayengera amaduudu nno kibala kya ku ttale eyo gwe gaatamiizanga nga gwe gusinze obwami buno Magunda yabufuna ku mulembe gwa Kabaka Kiyimba mu mwaka gwa 1308 okutuusiza ddala mu mwaka gwa 1400 Magunda Ntego ono bayagalana nnyo ne Kabaka Kiyimba abantu ne batuuka n'okubajjako enjogera egamba nti Obuganda bwa Ntege ne Kiyimba bw'ovanga ku nju gombolola ku ddyowo n'olabawo enju omwasula ng'abaggazi ate ku kkonoowo nga y'enju omuli entebe y'Obwakabaka entongole Namulondo awo ne waddawo ekyererezi ekiyonjo nnyo nga temuli kasaaniiko konna era nga temuli kasasiro n'akamu anti abaweereza ba Kabaka bannakyeyu abeddira ennyonyi nga bakirabirira buli kaseera era kankubuulireyo ne kano nako okamanye munnange Olubiri lwonna ekiro lwasibibwangamu emimuli egyaka nga wansi waagyo bassaawo ebibya ebinene omwagwanga ebisasiro n'ebisiriiza bwe wavanga ku kibangiriza ekiyooyooto obulungi ekyo n'otunula ku ddyo ne ku kkonoowo yonna ng'esimbyeyo olukoloddoli lw'ennyumba ezisimbye olw'akasota ziti amaaso go nga gatunuulira layini z'enju ziri ebbiri ezisimbye erudda n'erudda w'ekkubo ne gakoowa n'okukoowa ku lukoloddoli lw'enju ezo enju gye wasookezangako amaaso ku kkonoowo nga ye y'akaddulubaale mukyala wa Kabaka omukulu edda baagiyitanga muzibwazaalampanga era nga yesinga enju z'abakyala zonna ekitiibwa nga bw'ova ku nju ya Kaddulubaale ku ddyo nga ennyumba ya Nassaza mukyala namba 2 eyitibwa Bandaby'ekiwujja oyo nno nga yatereka obugirita bwonna obumwa Kabaka obwo nga buyitibwa bumweno oba nga buyitibwa bumwano kano nga kabeera akamba akoogi akasala erudda n'erudda nga bakazingirako akawero k'olubugo ne bakatereka bulungi mu kibalangulo ekyo nno munnange ekibalangulo nga kiti kikalu ekiwewufu ennyo gamba ng'ekiti kye bayita ekifabakazi nga kye kiyitibwa ekibalangulo omwaterekwanga obumwano ekyo kye kyabeerangako olugero nti akuwerekeza ekibalangulo akira akutiiririra oba nti siva we boogera yabuka n'ekibalangulo Kabaka
naddala okuva ku Kateregga baawasanga abakyala abawerera ddala ate ye Kabaka Ssuuna owookubiri n'amala eggobe mu kibya yawasa abakyala 148 yalina abasebeyi 2,000 n'abazaana 1,008 bonna wamu 2,148 bakyala b'Abakabaka baalinanga ensuku ezigudde akaleka ze baalimanga nga teri musajja yenna akkirizibwa kugendayo okugeza ekyalo Naakulabye ku Muteesa wanu zaali nsuku z'abakyala ba Kabaka era n'erinnya eryo lyava ku bigambo bino. Naakulabye ng'osalinkiriza mu nsuku z'abakyala olwo nga balumiriza omusajja omujoozi eyeetantadde okulimisa omu ku baka Kabaka banyumye akaboozi ng'oggyeko enju ezebbiri zenkubuuliddeko waggulu awo munnange waliwo enju 10 eby'abakyala b'Abakabaka n'ogattako n'abasebeyi baabwe. Abasebeyi mu lulimi lwa leero be bahawusi gaalo. Ekyo obadde okimanyi? Era oyinza okukuddira maidi wo nfo ky'okumuyita maidi n'omuyita omusebeyi oba oli awo ate kiyinza okumuwaamu ku nsa nko n'emyandu. Emyandu nno be bakazi abaanyagibwa mu ntabaalo zonna nga ziri ku mukono ogwo ogwa kkono ne ddyo. Mpozzi era njagala nnokoleyo enju 2 enkalu ezaali ku kkono obwo era ze zino balemu bulungi n'enjagala kasaanyi ezo Kabaka bwe yawuliranga ng'ayagala okuweesaako ng'agenda aweeseza mwemu ku ezo. Ku ddyowo eyali enju z'abakyala abalala mu Lubiri era nayo kannokoleyo enju emu enkulu gye baayitanga Ndiwulira. Eyo nga Kabaka mwakomagire embugo ng'ekyokukomaga bwe kiba kimutembye nga munnange omwo mwakomagira. Enju z'abakyala bwe zaakomanga waalingawo ekisaakaate okuli oluggi lwe bayita nsingo. Bwe waluyitangamu n'osanga enju gye bayita nsingo ate n'osanga ekisaakaate ekirala nga kiriko oluggi lwe bayita bwanika. N'otunula ku kkonowo n'olaba ogugango oguyitibwa Ndogobukaba omwabeeranga eŋŋoma z'omu Lubiri. Bwe wavanga ku Ndogobukaba n'otambulako akabanga n'osanga ekigango Masengere ga Nsaze. Muno Katikkiro mwe yasaliranga emisango. Oyinza okugiyita ekkooti ejulirwamu atamatidde na nsala ya kugombolola ngazzibwa mu Masengere ga Nsaze. Baagisalangako nga bagiyita Masengere. Amasengere ge mayinja amoogi. Omuntu eyasingibwanga omusango baamufulumyanga mu masengere nga bamuwalula ng'eno bw'alaaja nanti Amasengere ga Nsaze, amakulu nti amayinja ga Nsaze. Enju eyo neekazibwako erinnya eryo. Okumpi awo nga waliwo ekigango omukuumirwa eŋŋoma z'Obwakabaka entamiivu n'entenga. Ekigango oba enju ng'eserekebwako waggulu yokka, eno mu mabbali ng'olaba mpagi eziwaniridde akasolya. Abange ebyo nno munnange bye nsobodde okufunira olunaku olwaleero. Munninde mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa ebisingako wano kubanga bino bikyali bingi nnyo, bikyali biwanvu nnyo. Naye katusooke tukomeko wano tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa munnange ebirala. Ayi Katonda akuuma Namulondo.